Amanya mpitu kwa watenda Samsonic. Samsonic. Basinga wankazi zako Samsonic kusinzi ila kubiwe mbawa. Nenga basu bizanti buli muntu yenna ayagala okuvuga emmotoka ennungi okunyuma nga suspension ennungi anoonye ku mami gwe bayita Samsonic. Oba olemedde omunoonya face osobola okunoonya ku namba y'essimu nga ya Airtel 0700610968 oba MTN 7792995 oli asobola okulaba enkola gye nkolamu Ssekabuzooba ezo zimodifaye nga n'ezikyusa so balinze bajje paka mu